Omuzanyi w'ebikonde Owen Kibira yabadde akwata ekifo ekisooka mu buzito bwa kiro 69 era nga kibadde tekimwetaagisa kudda mu kuzannya mu mpaka eza National Open okusobola okufuna ekifo ku ttiimu y'eggwanga. Wabula n'omukisa guno yagusuddewo n'asala wakomewo mu lwokaano lwa National Open asobole okulinyisa kiro mwazanyira adde mu light middleweight nga ze kiro 71. Ono asobodde okutandika n'obuwanguzi bwakubye Muhammad Mayanja owa Gideon Boxing Club. So okwangula fight ya leo kitegeeza ky'amaanyi nnyo gye ndikoze, mba ndaba gye ndaga, we matandise ne win ng'ate ya unanimous kitegeeza nti ekkubo lyange still I can make it. Okudda mu buzito bwa light middleweight Kibira agamba nti kwabadde kusalawo kwa mutendesi we era tasobola kumujeemera. Bangamba nkyuse weight nkomewo mu National Open kubanga ge gali amateeka, maybe bonga baba kakiiko ekyengera balina kye babala naye nga nze ndi ready okurepresentinga. Atubulidde nti wakukola nnyo okulaba nga wangula abo basanze mu buzito bwa light middleweight kubanga nabo bamaanyi. Kyemanyi nja kukikolako ze abali awo bonna mbadde mbamanyi mbalaba manyi ezanya yaabwe era nsubirawo kirungi kyokka. Awakanyiza ebigambibwa nti ekyamujje mu welterweight kwabadde kutya okuvuganya okw'amaanyi kwabadde nakwona omuzannyi amanyiddwa nga Ukasha Matovu. Bade balinda Kibira Ukasha, this time Ukasha akubaja, this time owe nakubaja akuba Ukasha. So nze ng'omuzannyi ate eyo si mboozi yankozi, Ukasha ye siinawe mutiira. Alina ekiruubirirwa eky'okwetika obuzito bwa light middleweight nga babadde akola mu buzito bwa welterweight. Mba mbadde champion mu welterweight, still nembera champion mu light middle, awo kiba ky'amaanyi mu kariera yange era wemba ngamba nti nsaze okutaninga pro kitegeeza ne promota ajja tunuira agambe kitegeeza ono mulungi. Omutendesi we Juma Nsubuga eyamuwadde amagezi okukyusa obuzito atubulidde kwe yasinzidde. Akyali muvubuka muto akula ate mukula kwe mukozesa nnyo musaisa weight okubeera kiro 67 kati nga bwafitinga mu kiro 71 kijja kunkolera amakulu era bw'olaba fight wano gy'azannye ebadde nnungi nnyo. Empaka za National Open Boxing Championships zikyagenda mu maaso e Lugogo. Regina Naluja, NTV Akaongezi.